Musumba, echa Bobi Wine teyakoze okufulumya oluyimba Tuliyambala Engule, wavudde n'ogamba nti yakoze kikyamu. Ekikyamu kye kiwa kye yakoze? Ekikyamu nti yayingidde mu kisenge ekyawa ebyabatuukirivu, n'ajjayo ebikopo by'abatuukirivu, n'ajjayo ebigambo ebituukirivu, ate n'abitwala n'abikozesa mu kifo ekikyamu. Okuba kampeyini we si kukyamu. Era n'okutambuza enjiri ya people power si kikyamu. Bobi Wine mutabani wange era yabeerako okwo mu buweereza bwange ng'ali e Lubaga. Sirina mutawana naye. Wabula ensonga eno ey'okwata oluyimba olw'obutuukirivu obwa Yerusaalemu empya ate n'abutwala n'alukozesa mu kampeyini ye, kivvoola ekitiibwa ky'enjiri, kivvoola Yerusaalemu empya, kivvoola engule ya Mukama eweebwa eri abatuukirivu abalwana entalo, ne kitandika okuleeta nti ate ye kimufuula nga Mezaya oba Yesu, kubanga asuubiza abantu nti mu nsi yange ensuubize Tuliyambala Engule. Kati kirina contradiction era ngenda kukibuulira lwaki. Nze kye nsaba nti addeyo akompozinga oluyimba olwo. Alina talanta mutabani we, alina talanta okompozinga n'okusobola okukola ki, okuyiiya anthem. Bwa omuntu bw'agenda ekibuli n'ajjayo oluyimba lw'abasiraamu oba ayayaabwe oba raila ilala Muhammad aswa lasulula, n'ateeka mu kifo kya Muhammad n'ajjamu n'ateekamu Bobi Wine, tawulirize muzaata. Bw'agenda wano e Buganda n'agenda wano e Bulange n'ajjayo oluyimba lw'ekitiibwa kya Buganda, n'ajja nti ekitiibwa kya people power kyava dda. Tajja kuwulira ow'ekitiibwa Katikkiro ng'amugamba nti no, mubanda wange awokyusaamu tokola bw'otyo. Ne bw'agenda mu ssabo n'ajjayo engoma ya Mukasa n'atandika ogikyusa, Mama Fina ajja kuvaayo amugambe nno tokikola ekyo. Ne bw'agenda mu Bakatoliki oba aba Seventh Day oba aba Bahai bonna, kati ye yanoonyeza ne bakyalibe, yanoonyeza oluyimba olusobola okumukolera nti olutalo nga luwedde Tuliyambala Engule. Olutalo ffe abalokole tuyimba olutalo oluyimba olwo mu kiseera ekikulu ennyo. Mange Dorothea bwe yawummula yali evangelist, yali abulidde enjiri wano. Sande teyatulanga mu ddwaliro Mulago, tuli ludda watubulira enjiri. N'alwana n'amaanyi n'emisambwa, n'alwana n'obulwadde n'okukuza abaana omunaana. Bwe yali awummula yagamba muyimbe oluyimba olwo olutalo nga luwedde Tuliyambala Engule. Kati ffe olutalo erifa abalokole abantu ba Kristo tumanyi tulwana n'amaanyi, tulwana n'amasaza, tulwana n'ekibi, tulwana n'ebisiyaga. Maze ebbanga ki nga nwanyisa ebisiyaga wano, naye nga sivaako, kuba tulina okusigalako kubanga tutyani Mukama. Kati olutalo bwe lunaaba luwedde lwe Tuliyambala Engule, okugamba nti nno mu gavumenti yaffe tunaabeera n'okulonda, tunaabeera n'eddwaliro, ekyo sikipyeyo singule. Singule okubeera nti nofunye obujjanjabi, it is not a crown. Era kati ekyo kivvoola ekitiibwa eky'engule ya Mukama. Kati kyenvudde twogera naye era tukola kampeyini nti Bobi chagula n'abatabani bo n'abantu bo ennyimba za Mukama muzireke. Era singa muntu wa yero n'akwata oluyimba olw'eddiini, kati tulindirire ki? Tulindirire bakwate tukutendereza Yesu FDC lutwale, tulindirire NRM etwale olulala olwa Amazing Grace How Sweet the Sound of NRM? No, tulina okugamba nti waliwo okwawukana, ebintu bya Mukama mubiuleke nga bitukufu. Ebintu ebyensi bimuba bukozesa. Musumba, kati mugenda kukola ki ku luyimba luno? Mumusaba alugjeyo alupulinge down akole oluyimba olulala, oba kiki kye mugenda omukolera ddala mwe nga bannaddiini? Okusooka twogera naye, twogera n'abagoberezi be bonna, twagala oluyimba luno alusazeemu, alugje mu mpewo, abuulire abantu be, ndibanaye mulekeraawo. Nabadde nsobezza, nabuze abalokole abakulembeze baabwe baze ne batubuulira, twabuze. Kati people power tesobola kugamba nti nno egenda kulwanyisa obubbi
n'obulyake atenge genda nebba ennyimba za Mukama n'abalokole esobole okujja okulwanyisa ki obubbi era ne bagasimaye Martin Luther King yali abuulira enjiri n'ayimbanga ennyimba. Martin Luther yagamba darkness cannot fight darkness. Tosobola kulwanyisa kizikiza atenge okozesa kizikiza. Tosobola kubba atyondo genda okola ki okulwanyisa okubba tekisoboka. Ekyokubiri, twagala abantu bamanye nti bw'okwata ate bw'ozannyira mu bintu by'obutuukirivu kibeera kya bulabe. Wano Gaddafi yajja wano ennakivubo n'atandika okuwalampa Bayibuli. Simanya Bayibuli, simanya Yesu mulimba, Bayibuli ya bulimba. Ne tumugamba Gaddafi, Gaddafi, genda ku birala, genda mpola, genda mpola ku Bayibuli, kubanga omukono gwa Mukama wina bwe gukyusa wadde engeri gye baamugyawo saagikkiririza naye namanya nti bw'okwata ku kintu kya Mukama. Bayibuli eyogera bulungi. Tuyina ennyiriri nga ssatu z'enjagala obbawa. Olusooka waliwo Kabaka Balashaza yagenda n'akwata ebikopo mu kitabo kya Daniel ebikopo eby'obutuukirivu n'abitwana abiteekeramu wayini. Nandi bakyaliibe ne banywa wayini. Mukama n'agamba tosobola kukwata. Taatawo Nebukadineza yali w'amaanyi namuw'amaanyi naye n'abeera walunkulu ne mufuula ente okulya omuddo. Kati ate gwe mutabaniiwe teweewombeseza oleese ebikopo bino otandika obbikoze ebintu byange eby'obutuukirivu. Yawandika ku kisenge mene mene teke usapamu. Ngamba Bobi wegendereze ne movement yo okwata ebintu bya Mukama. Mukama ajja kukuba teke. Ate kino tukikubuulira bulungi nammwe nga twagala. Ensonga ey'okubiri, Zaburi 13:7 egamba, by the rivers of Babylon we sat down. Twatula nga tuli mu nsi ya busibe. Abakulembeze ne batuga mutuyimbire ku nyimba za Yerusalemu mpya. Nagamba nosobola kuyimba nyimba ya Yerusalemu kisere kikyamu. How can I live sing the Lord's song in a strange land? Kati ekya Kaisari kya Kaisari. N'ekya Mukama kyani? Kya Mukama. Era muyimbi oyo agamba nti nzere wontemako omukono guno. Yerusalemi siri kwerabira. Kati ogamba nti Yerusalemi eri yenkyamu. Tuleese Yerusalemi empya ya Bobi. Awo n'omutebe tujja kuyiwa omusaayi. Omukono ne bw'ogutemako. Onoonya kawogo. No! Awo kikyamu. Ekyo kikyamu era kambabulire batabani nze njogera nga taata. Sirina baasa mbu oba onampadde baasa nti oba Museveni ampadde baasa. Sirina baasa. Era mumanyi nze singa nali nyine baasa nandibadde nwanyisa ebisiyaga nandibadde na sirikadda. Singa mbadde njagala baasa nandibadde nvaayo ne nwanyisa batabani bange nedda. Singa nali njagala baasa nandirwanyisiza umeme we nagirwanyisa nga eyimisiza amasannyalaze nedda. Singa nali njagala baasa nandirwanyisiza red paper bwe yaleeta obuseegu mu ggwanga nedda. Singa nali njagala baasa nandibadde nwanyisa bana abatutte omuvubuka ono mutabani wange ono eyakwana. Anyo musogo yakwano member wa parliament namuwazi obugambo obulungi ne bamuteeka mu court ned tetusobola sicha basa. Twagala abantu baffe mumanye nti waliwo ebintu byokwatiyako byoto nebo nabaganda bagamba nti tokwata mu balongo buli kintu kiri kama teeka tosalimbira. Era kati nga Bobi bwe yagamba nga anyize ne Jennifer. Era nafe nagamba mungambire ku Jennifer. Nafe tugamba mugambire Jennifer. Mutugambire ku Bobi. Mutugambire ku people power. Ndiye jimba za feza abalokole. Muzireke. Ekitiibwa kya Mukama mukireke. Ate tuwagaliza bulamu. Otherwise osobola okufuna teke jota yagala kola ki. Kufuna. Tokwata kitiibwa kya Mukama tena okikozesa ndi nonoonya ebyobufuzi. Ekyo kireke ne bw'obeera Museveni, ne bw'obeera FDC, BCJ, ne bw'obeera Bobi Wine, ne bw'obeera ani. Ekyo kya Mukama mukyesonyiwe, mukiwe kitiibwa, mugende muyimbe ennyimba endala. Oba genda, wa Museveni naye yayimba ezize. Ne genda oyimba another rap. Musumba obaka bw'obusemba eri Bobi Wine. Tubayita mwenna mwenna ababobi abantu okusoka abantu baffe tugenda kuba tusaba omwezi guno guna tugenda kuba tusaba nga twenenya olw'ekibi kino kubanga okwatibwako kw'ekitiibwa tugenda kuba twenenya nga tukaaba eri maaso ga Mukama. Euze duwa zaffe muzata yaga bagenda kusaba du naffe tugenda kusaba ki tugenda kusaba nga twenenya okwatibwako ekitiibwa kya Mukama. Oluyimba luno oluyimba mugenda kusabira eggwanga tugenda kusabira nabo bonna bonna batabani baffe ababuze ne bakwata ne bavvoola ekitiibwa kyani ekitiibwa kya Mukama.
Echo kubitugenda kuba tukola campaign okujukiza abantu nti Yerusalemi sinti no lwakuba onafuse president. No, iyo si Yerusalemi tugenda kuba tukola campaign. Wonanga tutambula, tutandika omulembe omuteweta, nantatya, ogutatya, ogweteweta, tetweweta, tetutya, nebobera people power, nebobera NRM, nobera FDC, tujja kubulira ekitufu.